Love tesobola kola makulu paka ngo yagadde omuntu atayagalika. Buli kyotandika n'omuliro kirina kugwa na muliro. Onako olwaleero kambawoyo ka love tip kamu. Si love era tesobola kubeera love kuba tonaba kuloza kubikaawa, tonaba kuloza kubibi, oli ku birungi byokka. Y'ensonga lwaki kikwanguyira okugamba nti I love you buli lumala okwogera ku ssimu. Omukwano gw'ennaku zino twagala nnyo kuwulira ekintu ekitusanyusa oba ffenna tulibako obusimanyi. Tetwagala kuwulirayo bintu biri hadi. Naye njagala okutegeeza, teba love paka ng'olowoozezza ku bikaawa, paka ng'olowoozezza ku bibi, paka nga olowoozezza ku bintu ebizibu ddala, paka ng'olowoozezza ku bintu ebizibu ddala omuntu ono by'ayinza okusindiikiriza okuwulira. Senga osigala nga okyasobola okugamba naye akoze kino na kiri na kino na ki, kangume mbeere naye. Love tesobola kola makulu paka ng'oyagadde omuntu atayagalika. Kino nkiddamu, love tesobola kola makulu paka ng'oyagadde omuntu atayagalika. Buli lw'olimanya muli mutima gwo tigaayo ono tasaana kwagalibwa. Omanyi nti ate eyo yebeera relationship. Oyinza okuba tonfunye, tonantegeera. Gwe muli bw'obuliza omuliro n'ogamba ne gaayo ono ate kati awo kankuwa kizampeemu. Edda we nali nga mu kyalo nga tufumbira emmere ku nku. Ogwo omuliro gwa bugubugu ogwo tegwajjiisanga mmere. Ate guno omuliro ogusembayo guno, omuliro ogusembayo ogwo gwe gujjiisa emmere. Mu relationship tulina okubeera n'obugumiikiriza, tulina okubeera n'obukakamu. Buli lw'olibeera n'ebintu ebyo, omukwano ogenda kuba oguwangudde. Naye batuweewadde tayimu, ofunye gaayi, naye ate oli mu kupakuka. Emisinde gy'okozesa mingi nnyo. Relationship eno oba omukwano, buli lw'ogutandika n'omuliro olina kugumala na muliro. Buli lw'olibuuza omuliro omukyala ono agenda kwebuuza ki ekyatandika weekiti kissewo ekiti. Buli ky'otandika n'omuliro kirina kugwa na muliro. Bamta DJ Raphael UG on the ones and twos. Nkola ne Mabizabo Products Limited ate nga nkola ne Basese Tours and Travel. Abo nno tukulambuza eggwanga Uganda yamani. So twegatteko ku trip y'omulundi guno eno tube nga tulambula ffenna ku 0704-737-1014 oba ku 0704-907-09 then 64. Jangu tusange wano mulago ku 2 tukukoleko.